Lunaku olwokusatu olwa wiiki eno yennyini gye tuli mu kukuba emabega, Odrick Rwabogo yakola press conference era mu press conference eyo n'avaayo okutegeeza nti yawalirizibwa olw'ensonga nti omu ku banywanyi be, omu ku ba officers be ab'omu kitongole ekya Pasaid yali akwatiddwa. Tekiba kuba ekyo, ensonga ez'okumikutu emitimbagano, ensonga ye z'atabala mu magezi yali tajja kuzaanikula. Kakati olunaku olw'ejjo lwabadde Lwakuna, Daudi Kabanda yatumiddwa mukama we General Muhoozi Kainerugaba n'avaayo okunnyonnyola lwaki baalangiridde nti Pasaid eriwo mu bumenyi bw'amateeka. Wabula gwali ku mukutu ogwa Point Media UG olina omukisa olw'ensonga nti mu bigambo byonna ebisobodde okuba nga byogerwa okuva ku njuyi zombiriri ng'oggyeko bino eno General Muhoozi byasinzidde ku mukutu gwe ogwa X n'ateekayo ng'ayogera ku nsonga ez'obulyake awamu na buli kimu kyonna ekyetoolodde ekitongole ekya Pasaid. Gawuliriza ku mukutu twasobodde okukola amakulu awamu n'okutegeera bulungi nnyo biki ebiyinza okuba nga biri mabega. Ekyokugeza twalabyeko dda alipoota ey'omukulu amanyikiddwako nga Kakwenza Rukirabashaija ng'agenda maaso okunnyonnyola nti okukwatibwa kwa Matthew Bagonza kulina okuba nga kukulu nnyo era gwe yabadde alowooza nti nno yakwatiddwa mu crossfires nga saalumanya naye amasasi ne gamukwatiramu oli mukyama olw'ensonga nti omukulu ono asobodde okubeera ne Odrick Rwabogo okumala ebbanga n'emyaka egiwererako ddala era egikunukkiriza kaakati mu 16 olw'ensonga nti yeegatta ku Odrick Rwabogo mu mwaka gwa 2010 nga bwe yagenze mu maaso okuba nga atutegeeza. Kakati bwe wabaawo omuntu yenna ayinza okuba nga amanyi at least emu bimu ku ebyo ku nteekateeka za Odrick Rwabogo ye mwami ono Matthew Bagonza era okusinziira Kakwenza yavaayo okutegeeza nti okusinziira nti General Muhoozi Kainerugaba atidde waliwo omuntu kaakati ayinza okumwesimbamu mu kwagala okusikira obukulembeze bw'eggwanga erya Uganda, yafunye Matthew Bagonza abeere nga amuttotolera buli kimu. Wabula mu kituufu mu buufu bwe bumu okusinziira ku press conference omukulu Daudi Kabanda gye yayogereddemu, njagala okutegeeza nti mu katambi kano tugenda kuba twetegereza kigambo ku kigambo tubeere nga tumanya ddala obuzibu obw'ab'ekibinja kya Patriotic League of Uganda buvaawa ne Odrick Rwabogo. Si nsonga za bulyake, si nsonga za kitongole kya Pasaid, wabula nsonga za bukulembeze wano mu ggwanga lyattu erya Uganda. Naye ate era mu kiseera kyekimu oluvannyuma lwa alipoota eno okuvaayo okwogerwako awamu ne Daudi Kabanda okukola olutuula lwa bannamawulire, ekitongole ekya Pasaid mu kiro ekikeeseza olunaku olwaleero bongedde okuteekayo obubaka obulala ne bateekayo n'ebbaluwa endala egenda mu maaso okunnyonnyola awamu n'okukakasa kiki ekigenda mu maaso ku ludda lwabwe okusinziira ku butya ng'abantu bano eno bwe bali mu kugenda mu maaso okunnyonnyola n'okubakolako obulombaganyi. Gwali ku mukutu ogwa Point Media UG, bino byonna tugenda kuba twongera okubyetegereza, byonna tugenda kuba twongera okubikuba mu ttooki, embeera egenda mu maaso mu ggwanga lyattu erya Uganda obeere nga oyongera okugitegeerako. Wabula wonna nga tetunnatuukawo, njagala okwongera okukubuuzaako awamu n'okukulamusaako wonna osinzidde okuba nga oli mu kugoberera omukutu ogwa Point Media UG. Bulijjo wano we tusinzirira okutuusaako ensonga, n'olw'ensonga eyo genda mu maaso obeere ng'osubscribinga, teekako notification bell, likinga, sharinga ate era commentinga, tubeere nga tutambulira wamu bulungi nnyo. Mu buufu bwe bumu njagala okwongera okujjukiza musajja wa Katonda ow'obuwanguzi Ibranga, gwe wenna alina ekizibu oba ensonga ezikutawaanya mutuukire ku nnamba eri nooti 764 637 774 ajja kuba okukwasaganya bulungi. Kakati oluvannyuma lw'obubaka bwa Daudi Kabanda mwe yaviiriddeyo n'ayogera ebizibu General Muhoozi oba aba PLU bye balina ne Odrick Rwabogo, ebbaluwa eno yafulumiziddwa ab'ekitongole ekya Pasaid. Bonna nno bubaka bwa mirundi ng'esatu nga ba Pasaid bavaayo okwogera ku mbeera eno kye tutatera kulaba nga Odrick Rwabogo akola, kubanga ku mukutu gwe ogwa X Odrick Rwabogo yavuddeyo n'ateekayo statement nga kw'otadde n'akatambi akaweerezaako ddala ddakiika 3 ne sekonda ezigwamu. Ku mukutu ogwa Pasaid olunaku olw'ejjo lwennyini nga bamaze okukola olutuula lwa bannamawulire baavuddeyo ne bebaako bye baasobodde okunnyonnyola era nga Odrick Rwabogo kennyini yabinnyonnyola. Kakati nno ne mu kiro ekikeeseza olunaku olwaleero bataddeyo ebbaluwa endala ng'era nayo eyongera okunnyonnyola embeera yonna nga bw'eyimiridde. Kakati nno twakitegeddeko okuva ewa Odrick Rwabogo nti yasobodde okukubirako General Yoweri Kaguta Museveni kubanga ajjukira nti obuyinza obulabika ng'obutonotono mu kaseera kano abaami bano bombiriri oba enjuyi zombiriri ze bulina
buva ku General Yoweri Kaguta Museveni naye bannayuganda bali mu kwebuuza lwaki mwami Museveni ensonga zino asirise ng'alaba olulwana luli mu kugenda mu maaso ye abaffe kyandibanga kino ekiri mu kugenda mu maaso na kigenderere nga General Yoweri Kaguta Museveni ayagala abeere nga ababe bennyini be basobodde okubuutikira amawulire ng'ensonga endala enkyamu oba entuufu eziyinza okugenda mu maaso mu kisaawe eky'ebyobufuzi mu ggwanga lya Uganda teziteekeddwako liiso jjogi ekyo nakyo kirowoozo ekiri mu mitwe gy'abalala bangi nnyo wabula nga tukomyewo ku lulwana luno ng'awuliriza ku mukutu ogwa Point Media UG Odwek Lwaboogo naye kennyini ku mulundi guno yaboggudde era n'ategeeza nti tajja kutiisibwatiisibwa teri n'omu ayinza kumuggalawo okuggyako General Yoweri Kaguta Museveni naye ate mu bubaka bwa Daudi Kabanda alina ensonga endala ze baalabise okuba nga basinziirirako okuba nti nno olutalo luno eno baluyingirira mu ddala kakati wuliriza okusinziira ku bubaka obwa PASAID nga kino kye ekitongole ekya Presidential Advisory Committee on Exports and Industrial Development Lwaboogo kyakulemberamu nga chairman oba ssentebe baavuddeyo ne bawandiika obubaka buno nga bagamba we are deeply concerned about the detention of our colleague Matthew Bagonza. Our priority is his safety, dignity and due process. We have instructed our lawyers to establish where he will be presented, understand any charges and ensure the law is followed. Bagamba nti balina okwennyamira okw'amaanyi ku nsonga ey'okukwatibwa kwa munywanyi waabwe Matthew Bagonza wabula essaawa zino kye bataddeko ennyo essira kwe kulaba nti nno asobola okubeera emirembe ng'ali seefu ekitiibwa kye kikuumibwe ate enkola entuufu n'emitendera emituufu gibeere nga gigoberebwa era bagamba nti baamaze dda okuwa ebiragiro eri bannamateeka baabwe okusobola okugenda mu maaso okuzuula wa gy'anaatwalibwa mu mbuga z'amateeka bategeere emisango gyonna egiyinza okumuggulwako ate bakakase nti amateeka gagobererwa kakati eno y'ebbaluwa egamba nti management statement. The Uganda Presidential Advisory Committee on Exports and Industrial Development PASAID was commissioned by the President of the Republic of Uganda on March 16, 2022 and on May 25th of the same year, he domiciled it under the office of the President, supervised by the Permanent Secretary. The purpose of PASAID is to support Uganda's export and industrial development agenda, identity, and expand markets for our agriculture and other products, remove trade bottlenecks, including certification and standards improvement, credit support to struggling export firms, and ensure and firms that secure orders, logistics, and infrastructure negotiation or lessen the cost of operations for firms. Oliriza ebbaluwa oba obubaka bw'ab'ekitongole ekya PASAID butandika na kunnyonnyola nti ekitongole kino oba akakiiko kano aka Presidential Advisory Committee on Exports and Industrial Development omukulembeze w'eggwanga erya Uganda ku nnaku z'omwezi nga 16 mu mwezi ogwokusatu 2022 ye yakiggulawo ate mu mwezi ogwokutaano ennaku z'omwezi nga 25 mu mwaka gwe gumu gwennyini n'agenda mu maaso okukiteeka wansi wa ofiisi ya President nga ekitongole ekigenda okukirondoola era nga anaasobola okumonitaringa okusupervisinga agenda kubeera Permanent Secretary. Aba PASAID bagamba nti omugaso gwabwe okugenda mu maaso na kuwa buyambi eri export za Uganda ebyamaguzi ebiva mu katale ka Uganda nga bigenda mu katale ak'amawanga ag'ewabweru kukulaakulanya ebigendererwa oba agenda ey'amakolero wano mu Uganda okusobola okutegeera ate bagaziye n'obutale obw'ebyamaguzi ebya wano mu Uganda naddala eby'obulimi nga kw'otadde n'ebirala okuggyawo ekintu kyonna ekiyinza okulemesa obusuubuzi okutambula obulungi nga mw'otadde ensonga ezeetaagisa okunoonya certificate awamu n'emitindo okuba nga gyongezebwa okusobola okuwa support eri abo abali mu kufuna obuzibu kampuni eziyinza okwagala okufulumya ebyamaguzi byabwe wabweru w'eggwanga naddala ezo ezifuna orders, logistics awamu
n'okunegotiatinga infrastructure. Kino nno kibeere nga kiyambako okukakasa nti ensimbi nnyingi tezigenda mu process eno yonna ey'okufuna ebyamaguzi bya Uganda okubitunda mu katale ak'ewabweru ate nga okusuubula awamu n'ebyenfuna bwe byongera okwetumbula oba okukulaakulana. Bagamba nti ogwo gwe mugaso oba gy'emigaso egy'enjawulo lwaki baateekebwawo era ng'omukulembeze w'eggwanga erya Uganda ye yagenda mu maaso okubateeka. Ojjukira nti no Odweg Lwaboogo yavuddeyo n'akyogerako ati mu kaweefube ow'okulaga nti nno talina kyatya ku ebyo ebiri mu kuboggolwa, yagambye nti post ku mukutu ogwa X ku social media teyinza kutandika kuwa biragiro bya kuggalawo kitongole ekyateekebwawo mu mitendera egy'enjawulo egy'amateeka ate nga mukulembeze yakiteekawo. Era agamba oluvannyuma ng'amaze okukitegerako nti munywanyi we Matthew Bagonza yali awambiddwa ng'amaze n'okukubira ebitongole eby'enjawulo eby'ebyokwerinda nga bagambye nti nno tebamulina era tebamanyi ani ayinza kuba nga yamututte, yatuukirira General Museveni. General Museveni n'amukakasa nti ekitongole ng'ekya PASED tekirina buzibu, basobola bulungi nnyo okugenda mu maaso okukola emirimu gyabwe. Kakati Odweg Lwaboogo yakkaatiriza nti teri n'omu agenda kumutiisatiisa oba ajja kuggalawo PASED. Kyokka ate tukyalaba nti nno ye General Muhoozi Kainerugaba akyagenda mu maaso okwewaana era bwe yakitegeddeeko nti Lwaboogo ono yakubiddeko ab'ebyokwerinda ng'ababuuza Matthew Bagonza, yavudde n'ateeka ku mukutu gwe ogwa X n'ategeeza era n'alabula nti singa Odweg anaddamu okukubira ab'ebyokwerinda be nga tasoose kumusaba lukusa ajja kumusiba. Tuli mu kwogera ku General Muhoozi Kainerugaba ng'ebigambo bino abiweereza mukoddomi we bwe yavuddeyo n'ayita hooligan eyasobola okuinfiltratinga famire ye era n'ategeeza nti ne muto we Patience Lwaboogo asobola okumweddiza wonna w'ayagalira. Okyali ku mukutu ogwa Point Media UG nga tweyongeddeyo ku bbaluwa bagamba nti PASED remains firmly constituted under the authority by which it was established unless and until otherwise determined transparently and formally through the appropriate lawful process and channels by the president of the country. Bagamba nti mu maanyi amangi mu kutiisatiisa kuno kwonna okwetooloddewo PASED ekyaliwo wansi w'obuyinza obwo obwagitandikawo okuggyako era nga paka ensonga zikyusiddwamu mu ngeri ey'obwerufu ate mu kuyitira mu mitendera emituufu egy'amateeka okuva eri omuntu eyagiteekawo omukulembeze w'eggwanga lino. Era bagamba nti PASED takes note of some recent social media statements describing the committee as an illegal organization and alleging criminally among its members and staff. Bagamba nti baategeddeko biri mu kwogerwa ku mitimbagano ku statements eziri mu kukolebwa nti akakiiko kano kaliwo ng'ekitongole ekiri mu bumenyi bw'amateeka awamu n'okulumiriza oba okuwaayiriza abamu ku bammembazi b'ekitongole n'abakozi baakyo ng'abalyake byonna baabitegedde. We firmly reject these characterizations and encourage the public to rely on verified information and established legal processes rather than unsustained social media claims. Bagamba nti bakubiriza, in fact bagamba nti bavumirira engeri gye bali mu kwogerwako, gye bali mu kuvunaanibwa okubeera abamenyi b'amateeka oba ababbi b'ensimbi y'omuwi w'omusolo, era bakubiriza ne bannayuganda ensonga eno babeere nga bagibuusa amaaso, bagimme amazzi, babeere nga batunuulira bubaka bwokka obuli ku mulamwa obuli verified era obuyitidde mu miwaatwa egy'amateeka emituufu so si ŋŋambo ezoogerwa ku mikutu emitimbagano.
bagamba nti PASAID works with government ministries, departments and agencies, local governments, all to increase production, productivity and sustained export supply. Jjukira nti nno General Muhoozi Kainerugaba yavuddeyo dda okutiisatiisa ng'agamba nti tayagala kuddala kulabira MDAs zonna, ministries, agencies oba departments zonna zikolagana na PASAID. Kono nno gawuliriza era alaba omukutu ogwa Point Media yojje kukyalabika ng'okugenda okubeera okusikako omuguwa okw'amaanyi ennyo nnyini ddala era okugenda okumala akaseera nga kukyagenda mu maaso. Wabula gwali ku mukutu nga tetunneeyongerayo katono nnyo katuveeko mu bulango bwa bakama baffe. Ngitwali tutyo naffe lwakyani twesuula mu ddene okugenda ew'omusajja ayogerwako ow'omukozi w'ebyamagero ow'obuwanguzi Ibula. Musajja wa Katonda ono twatuukayo ne kituggwako olw'ebintu ebyewuunyisa byonna bye twasanga ng'agamba nti gwe buli alina ensonga yonna ekutawaanya mu maka, oyagala kuzza mu kyalo, oyagala kuzza mwami emirimu gyesibye, ennyumba zemeredde ku misingi, n'atugamba naawe ayagala okugenda ebweru, naawe ayagala okukomyawo omwagalwawo. Akutwala ate n'akutwala ku luzzi olugambibwa oluliko ekikondo kyosibako ebizibu byo, okugeza emirimu gyesibye, oyagenda bweru, oyagala pasipooti, bakubba, oyagala kukomyawo bya bubbi. Akugamba nti musajja Katonda wamala okukunaazaako ku luzzi olwo n'okomawo, wamma ggwe buli kimu kiba taratibu. Gw'abadde anoonya emirimu ogifunirawo, abadde anoonya omwagalwawo omufuna, eyakubulako akomawo, akukomezaawo ebyakubbibwako, ayagala okugenda ebweru, alemedde ebweru ng'oyagala akukomawo. Musajja wa Katonda 0764 63 77 34. Butereevu okyali ku mukutu ogwa Point Media UG. Kakati nga tweyongeddeyo, ab'ekitongole ekya PASAID bagenda mu maaso okwongera okukakasa nti bakolagana ne ministries za government ne departments za government nga kwotadde ne agencies, okuyongera ne local governments okusobola okutumbula munsonyiwemuuko katono, okusobola okutumbula production, enkola y'ebintu, productivity awamu ne sustained export supply, okubeera nga bakyasobola okusindika ebyamaguzi awatali kukoma mu mutindo oba ku mutindo ogw'amaanyi mu butale obwa wabweru. Our next chapter is consolidating the gains of the last 4 years and focusing on building 18 supply and processing aggregation centers to meet the increasing demand we have generated for the country's exports. Era bo bagamba nti kakati bagenda kudda na ku kirala. Okusinziira ku ekyo kye basobodde okukolawo, bagamba nti kakati badda ku mutendera ogw'okukakasa nti nno bagattagatta ebyo bye basobodde okufunawo mu myaka ena egiyise emabega, olwo nno balyoke bateeke essira ate mu kuzimba 18 supply and processing aggregation centers, center ezigenda okubeera 18 nga zigabula awamu n'okuprocessinga, babeere nga batuukagana n'ekyo kye baasobola okuteeka mu katale, ekyo kye basobodde okutondawo mu katale. We appeal for calm and composure, especially with the MDAs and local government that we have worked so hard with to raise certification standards, build aggregation capacity, and to keep the momentum for raising funding for investment in the 13 products we handle. Bugamba nti mu kaseera kano basaba buli omu yenna asigale nga mukkakkamu era asigale nga ali ku mulamwa, naddala MDAs ez'enjawulo ze bazze nga bakolagana nabo ne local government ze bakoze nazo ennyo okusobola okutumbula omutindo gwa certification, okuzimba capacity obusobozi, era okusigala ku momentum y'emu
nga bwe bagenda maaso okunoonya investment ensimbi ze bagenda otteeka mu products 13 ze bali mu kukwasaganya. We also ask that you keep the momentum developed with the private sector to strengthen market access and export invoice financing. Bagamba nti basaba na buli omu gwe bakwatagana naye abeere nga agenda mu maaso okwongera okukuuma momentum nga bakwatagana ne private sector, abantu ssekinnoomu mu bizinesi gye balimu nabo, okunyweza akatale n'okukatuukako nga kw'otadde ne export invoice financing. All these are the right steps to achieve the $500 billion economy the country aims at. Era bagamba nti bo kye bakola bakolera ggwanga kubanga bino byonna bye bituufu okusobola okutuuka gy'emitendera egyetaagisa okusobola okutuukira ddala bulungi nnyo ku ki eggwanga kye liruubirira eky'okubeera nga batuuka ku byenfuna ebizitowa billions 5 ez'ensimbi za America. These measures will increase Uganda's global competitiveness, which has been our rallying call given our success in meeting the targets we set in May of 2022, a year ahead of our schedule. Era bagamba nti ebikolwa byabwe enkola yaabwe ey'ebintu yegenda okutumbula n'okuteeka Uganda ku maapu y'ensi yonna, ne Uganda ebeere ng'esobola okuvuganya okusinziira ku ekyo n'ebyakabi bye batuuseeko ne targets zaabwe ze baasobola okutuukako okusinziira ku kye baayogera mu mwezi ogwokutaano ogwa 2022, ate nga baakikola n'omwaka mulamba gubulayo. Pasaid is also aware of the arrest of a member of our staff and is engaging the relevant institutions to have him brought to court and charges with whatever claims they may be. Bagamba nti baategeddeko ne kukwatibwa kw'omuntu waabwe, wabula bali mu kukola buli kimu kyonna ekisoboka okutuukirira bonna bekikwatako n'ebitongole byekikwatako abeere ng'atwalibwa mu kkooti olwo n'avunaanibwe emisango gyonna gy'ayinza okuba nga alumirizibwa. Uganda is governed by the 1995 Constitution and its established laws which provide procedures for arrest, investigating allegations and determining criminal responsibility. Bagamba nti Uganda erina kufugibwa ssemateeka wa 1995 nga ssemateeka ono yabagibwa ng'agenda mu maaso okutegeeza nti waliwo emitendera egirina okugobererwa omuntu akwatibwa, walina okubeerawo okunoonyereza ku ebyo ebimuvunaanibwa, ate okuditamininga oba ddala oba okusalawo oba obuzzi bw'emisango obwo yabuzizza. Such matters should therefore be handled through due process and the appropriate law institutions. Bagamba nti n'olw'ensonga eyo ensonga nga zino zirina kukwasaganyizibwa kuyitira mu mitendera mituufu, ate ebitongole ebirina mandate oba ebirina obuvunaanyizibwa buno. Pasaid is engaging with the relevant security and justice institutions to ensure that the matter is addressed through proper legal processes. Pasaid remains focused on its mandate and will continue working with government, farmers, exporters, investors, international trade representatives, and the private sector to advance Uganda's export and industrial development. Stay well, stay focused, and keep at the anvil working for a better future. Odrek Lwabogo, Chairman, Presidential Advisory Committee on Exports and Industrial Development. Bagamba nti bagenda kusigala bakwatagana oba bakolagana n'abo bekikwatako mu byokwerinda awamu n'ebyobwenkanya oba eby'amateeka okukakasa nti ensonga eno ekolebwako
okusinziira ku mitendera emituufu egy'amateeka era bo bagenda kusigala nga bakola ki ekyabaweebwa okukolebwa okusigala nga bakolagana ne gavumenti, abalimi, abafulumya ebyamaguzi, abasigansimbi awamu n'amawanga ag'ewabweru oba abo abakiikirira ku mawanga mu nsi yonna kw'otadde ne private sector abantu ssekinnoomu okusobola okulaba nga batumbuula export awamu ne industrial development. Kakati okwo kwe kwanikula okugundiivu obulungi ennyo okuva mu kitongole ekya PASAID. Odwek Lwabogo kyakulemberamu nga ssentebe naye ng'ate yo Daudi Kabanda olunaku olw'ejjo yavuddeyo n'atutegeezaako ensonga ndala nnyo. Kakati wano eno bwe tugenda okugendera okulaba akatambi ka Daudi Kabanda we tukomawo tugenda kuba twongera okunnyonnyoka bino Daudi Kabanda bye yavuddeyo okwogera ddala bye yabadde ategeeza oba waliwo ebyekusike ebirala kye bitegeeza. Weekumire ku mukutu tulabe akatambi kano. His Excellency Yoweri Kaguta Museveni, our leader, has always and means well for the country whenever anybody gives him an idea that seems to adding value to the country's progress. He will support the idea basing on he will support the idea brought to him by that person. That, however, does not mean that he has given you an open check to operate in an accountability gray areas. Mr. Odrek Lwabogo, the chairman of PASAID, was appointed as a senior presidential advisor on special duties, not as a chairman of a committee, which is PASAID. Many senior members of the first family, like General Saleh, General Muhoozi Kainerugaba, Dr. Violet Kajubiri, and the First Lady have been assigned or deployed in government as advisors and even ministers, but none of them has ever created an illegal outfit organization that operates in shadow of illegality. If Mr. Lwabogo claims that he only, you saw his statement today, that he reports to the president, then why does his money come from vote 001 and not vote 002? Even those departments under vote 002 report to the State House Comptroller, who then makes accountability to Parliament. Mr. Odrek Lwabogo has been appointing trade envoys, yet we have a diplomatic mission or missions, and if there is any specific need of commercial need in specific country, he or she should be appointed by the Ministry of Foreign Affairs and not Mr. Odrek Lwabogo under PASAID. Because Mr. Odrek Lwabogo has been receiving government funding as an individual, the country needs to know the president appointed him as a chairman of PASAID, as a presidential advisor, not as a chairman of PASAID. The country needs to know who then appointed him as a chairman of PASAID. Is it public service? Did he go through the procedures on how government entities, stroke agencies appoint staff? Who is the accounting officer of PASAID? Who appointed that accounting officer of PASAID? Were the procedures of recruiting government officials followed? Because as you know, PASAID receives government funding. According to him, he only accounts to the president.
we need to know who recruited for him the staff at PASAID. We have seen the structure of PASAID. Did they apply to get the jobs they have in PASAID? Who pays the rent of PASAID? Where do they send their accountability? Because as you know, you Ugandans, you cannot be paying taxes and somebody comes up to say, I have established an organization or a committee. Government gives you money to recruit staff. The staff of your organization are not appointed by the government. Let me give you an example of anti-corruption unit. It is a unit established by the president, but the head of that unit, General Isoke, does not appoint the staff in his office. They have to go through the proper channels on how people are recruited, how people are appointed, and how they are disappointed. That's now, in conclusion, General Muhoozi Kainerugaba tells you that our leader of Maliza Ufisadi tells you that as a commander of Maliza Ufisadi, that PASAID is an illegal entity. Ebyo bye byabadde ebigambo by'omutume Daudi Kabanda okuva wali eri mu Patriotic League of Uganda ng'agenda mu maaso okunnyonnyola ensonga bw'atyo, wabula waliwo ekyeraliikiriza bannayuganda kubanga aba Patriotic League of Uganda balabise okubanga kaakati buli kimu kyonna kyonna bali mu kukitwalira mu ngalo zaabwe, oba balina mandate oba nedda, wabula olw'okuba General Muhoozi Kainerugaba ensonga azirimu, bwe batyo ne basinziira okwo okusobola okukola buli kimu kye baagala. Era ekibuuzo mu kaseera kano kiri nti ekitongole ekya PASAID, kubanga tulabye nti nno olw'okuba ebitongole ebyenjawulo biri mu kukola emirimu egitali gyabyo, olw'okuba abo abali mu buyinza basazeewo nti buli kimu be balina okukyekolera, Anita Among yateereddwa jjuuzi era teyagguddwako na misango. Lwaki? Si kitongole kya IGG kye kyakwasaganya ensonga zino mu kusookera ddala, wabula abali mu buyinza baasalawo nti kaakati kabatume ekitongole kya IGG okubakolera ddate waaka waabwe. Kaakati nno kino eno kireeta ekibuuzo ku biki ebiri mu kugenda mu maaso. General Muhoozi Kainerugaba ddala y'ani? Kubanga ekitongole ekya PASAID bwe kiba nga kiri mu kooperatinga illegally n'okusoba kikyo kye kirina okukola, lwaki PLU okuyitira mu Daudi Kabanda be bagenda maaso okwogera ku nsonga zino, ate nga ne Daudi Kabanda kaakati ali mu kwogera ku lwa UPDF? Naye ate mu kiseera kye kimu weebuuze nti UPDF ebeera etya nga yerina obuvunaanyizibwa obw'okukwata Matthew Bagonza mu muntu owa bulijjo ku nsonga ez'obulyake. Kakati of course tuwulidde Daudi Kabanda ng'agenda maaso okutegeeza nti General Muhoozi Kainerugaba, Presidential Advisor on Special Operations, wabula n'obulyake nabwo special operation naddala mu gavumenti gye tulaba nti nno myaka 4 bweddu teri mu kubulwanisa kubuggyawo, wabula okusobozesa abo abagenda maaso okubukola. Kakati ebibuuzo bino byonna byonna olina okubyebuuza. Yo poliisi eriwa mu kino? Ekitongole ekya Inspectorate of Government IG kiriwa ku bino? Yaabaffe ne operation eri mu kukolebwa yo eyitira mu mateeka mu kaseera kano? Bino byonna byonna bye bibuuzo by'olina okwebuuza okusinziira ku biki Daudi Kabanda byavuddeyo okuba ng'ayogera, wabula okusinziira nti kaakati embeera eno yeeriwo, kyekyo lwaki tugenda mu maaso okugikuba mu ttooki. Naye mu katambi ako aka Daudi Kabanda kagenze mu maaso okwasanguza ddala lwaki General Muhoozi Kainerugaba
nga Kakwenzi Rukirabashaija bwe yavuddeyo n'atunnyonnyolako mu bubaka bwe alabise okuba nga atidde Odwek Lwaboogo. Wano eno wulirizawo bulungi nnyo. Ekizibu ekinene ekiriwo kiri nti General Muhoozi Kainerugaba tamanyi maanyi ga Odwek Lwaboogo gatandikira wa era gakoma wa. Kubanga w'otunuulira ebintu Daudi Kabanda by'ayogeddeko bino wammanga, ali mu kwebuuza oba baagala kumanya nti Pasaidi eno oluvannyuma lw'okuteekebwawo eripootinga waani oba accountability egiwaani. Jjukira nti nno ne General Muhoozi Kainerugaba kennyini gye buvuddeko yavaayo n'atugamba nti tali accountable oba tayanikulwa, tasobola kusamoningibwa muntu yenna okuggyako kitaawe. Te kaakati lwaki aba afaayo nnyo oba lwaki alaga nti nno alumirirwa okuba nti nno ye Odwek Lwaboogo oba Pasaidi tekimanyikiddwa ani gwe balina kwanikula, nga ne ye kennyini yavaayo n'ategeeza nti ye oba n'alaga nti ye ali waggulu w'amateeka, tebayinza kumusindikira bibaluwa bye bakuntumye, era kyekyo lwaki yagenda mu maaso okukwata Erias Lukwago n'amuwamba n'amutulugunya. Kati saawa zino lwaki General Muhoozi avuddeyo okwogera ebintu ebyefaanaanyirizaako bwe bityo nabo n'aba PLU ayinza okutuma Daudi Kabanda, nga Daudi Kabanda ayagala kubuuza nti aba Pasaidi baripootinga waani, ye abaffe baba Patriotic League of Uganda Daudi Kabanda mwali era ekibiina ekikulemberwamu General Muhoozi Kainerugaba bo baliwo mu bumenyi bw'amateeka, kubanga bagamba nti si kibiina kya byabufuzi, naye ate tulaba mukama waabwe General Muhoozi ng'agamba nti alinayo ababaka be mu Parliament. Bo bawawaabira waani era baakawuntinga waani. Ensonga endala gy'agenda mu maaso okwogerako omukulu Daudi Kabanda agamba nti Odwek Lwaboogo yeerondera ba diplomatic envoys aba Pasaidi nga bakola ku lulwe. Kino eno kye nkutegeezezzaako wali nti obuzibu buli nti balinga nabo bennyini abatamanyi amaanyi ga Lwaboogo gatandikirawa gakomawa. Ekintu kye tuzze tulaba kaakati mu bangi nnyo abali mu gavumenti eno, ekyokulabirako mu ggwanga erya Uganda teri ayinza kunnyonnyola kumatiza wa maanyi ga General Salim Ssale gye gava nawo we gayinza kukoma. Lwaki General Muhoozi Kainerugaba tamulinaako buzibu? Ekirala omukulu Daudi Kabanda ky'ayogerako mu katambi agenda mu maaso okutegeeza ng'agamba nti Lwaboogo afuna ssente za gavumenti wabula zimuweebwa ng'omuntu teziyitira mu kitongole. Ssente ezo ziraga wa zikola biki? Ate n'ategeeza n'okutegeeza nti Lwaboogo yalondebwa nga presidential advisor so si nga ssentebe so si nga chairman wa Pasaidi. N'olw'ensonga eyo baagala kumanya ani yamuwa obwa ssentebe bwa Pasaidi era obwa ssentebe obwo bukoma wa, baayitira mu mitendera emituufu. Ekyo Daudi Kabanda kyagenda mu maaso okuba ng'ayogerako. Naye ate jjukira nti nno tulina n'abasajja nga Andrew Mwenda abalabise okuba nga batuuka buli wamu naye nga teri n'omu amanyi ddala mirimu ki gye balimu oba bifo ki bye balimu okuba nga bavaayo okwogera n'eryanyi n'obuyinza obwenkanidde awo. Kakati nno embeera eno yerabika okuba nga egenda mu maaso okwasanguza obuzibu aba PLU oba specifically General Muhoozi Kainerugaba bw'alina ne Odwek Lwaboogo, era nga bamulumiriza n'okumulumiriza okuba nga yakozesa kampuni gye yawandiisa okuba ng'esappulayinga mata, ate n'ayagala abeere ng'agenda mu South Sudan okutandika okubaguza ennyonyi namunkanga. Odwek Lwaboogo jjukira nti nno okumala ebbanga kaakati abadde nga ayanikula mu mpolampola eri Daudi Kabanda ku nsonga zino ez'okumuwaayiriza oba okumulumiriza ye by'agamba nti tebiriiko matu na magulu. Kakati ebibuuzo bino byonna aba PLU bye balabika okuba nga bali mu kubuuza, naye ate
nabo bennyini balina ebibuuzo bye batali mu kwanikula. Wabula nga bo abapasaidi mu kaseera kano bagamba nti ensonga enkulu gye baliko ye y'okkakasa nti nno munywanyi waabwe koligi waabwe head of the secretariat ya pasaid kisoboka okuzuula wa waali misango ki egimuvunaanwa era akwayisibwe mu mitendera emituufu atwalibwa ne mu kkooti entuufu abeere ng'avunaanibwa bw'abanga ddala alina omusango. Kakati olutalo luno awo we lutuuse era we luli. Mu kaseera kano wano ku Point Media UG alipoota nnyingi nnyo zitugenze maaso okuba nga tukwera ku nsonga zino. Osobola okuzigattagatta analysis obw'enjawulo gwe tuli mu kufunako n'okuva mu bantu ab'enjawulo obeere ng'osobola okwongera okutegeera embeera yonna. Kambalekereze mu kaseera kano era mbaagalize olunaku olulungi era mweraba.